Mugencha lero minister bamulese chipayo payo omusajja ayokedde munju munne munju lwa mutwalo eddagala lya Ebola likyatubidde. Minister wa maulide edafu na njizipa ukurunga miegwanga Dr. Chris Baliomunsi adusidwa chipayo payo mudwa lile kule Mulago okuva mu district ya Kanungu jabadde bwazirikide kumukolo gwabadde ko gubadugo kusone ensimbi ez'okuzimba kanisa. Embeera eno okubaawo kiddiridde minister Baliomunsi okutambula ennyo n'obutabumula kimala ekyamuviiriddeko embeera okutabuka okusinziira kuba muli ku lusegere banyonyola. Kitegereke senti ya kaongezi kegulo minister Baliomunsi embeera bwe yatabuse bamuddusizza mukamu ku bulwaliro obusangibwa mu district ya Kanungu kyokka oluvannyuma n'aweerezebwa ennyonyi namunkanga eyamulese paka mu ddwaliro ekkulu e Mulago erya Heart Institute. Minister Mbezo wa maulile eno kurungami gwa Godfrey Kabyanga mukogera kone chabasa nchali la tegezanti Dr. Baliomunsi kakana akubie kumatu. Embeera tetiisa ali bulungi kati ndowooza ebadde fatiki beyavudde eno ekiro natuuka Kanungu kumakya then natandika meeting olunaku lwonna kino ndowooza meeting bwezawedde ate nga agakomawo Kampala amaanyi ne gamugwamu ng'omuntu kirabika talidde ndowooza naye embeera teyeraliikiriza kubanga ali mu Kampala kati Mulago. Polisi mu disitulikiti yo am neje oyamu neje bulieno ekyatubidde n'emirambo gy'abantu basatu ku bantu 17 abafiridde mu kabenje ka mmotoka akagudde ku luguudo oluva e Kampala okwolekera eggulu mu disitulikiti ye oyam ku kyalo Adebe ku lwokutaano sabiiti eno gye tukomekkereza. Abasatu bano tebannafunikako baabwe era tebannamanyika mannya gaabwe yadde gye basibuka ekiraliikiriza polisi. Omwogezi wa polisi mu bendo bende ery'obuvanjuba bwakyoga Patrick Jimmy Okema agambye nti emirambo gy'abantu 14 abafiira mu kabenje kano ddekabusa gifunyiseeko abaabwe era giweereddwayo oluvannyuma gitwalibwe giziikibwe. Abantu abafiiridde mu kabenje kano kwe kuli Tone Intensive wa myaka 28 ava Masaka, Komakech Richard wa myaka 38 nga wa mu kibuga kyeggulu, Akango Getu ava Busia, Ndungo Ivan ava Kasese, Ibrahim Fuduru Fadul abadde mutuuze mu kibuga Iganga n'abalala bangi. Bakaawo nawo abiri mu omu neje buli eno bakyafuna obujjanjabi okuva mu malwaliro ag'enjawulo okuli erya Atapara ne Anyeke Health Center 4 songa balala baleeteddwa mugamu ku malwaliro ag'omu Kampala. Ebyo nga bikyali bityo akabenje akaladde kabusa kagudde ku muliraano e Kenya mu kitundu ekimanyiddwa nga Rwakaka era kitebeerezebwa nti abantu abakunukkiza 20 baluguzeemu obulamu. Akabenje kano kaguddewo mu kiro ekikeeseza leero bbaasi etannamanyika bweyerindigudde ennuma y'ekiguwo mu bitundu by'e Rwakaka mu Kenya ebadde eva buduuda wano mu Uganda. Abantu basatu kiteberezebwa nti bebafiridde mu kabenje kano kyokka amawulire agatanakakasibwa galaga nti abantu abiri bebakafa era nti abantu abasinga obungi kubabadde mu bbaasi eyo bannayuganda. Gavumenti ya Uganda ekyatubidde n'eddagala erikozesebwa mu kugema ekirwadde kya Ebola eryaleetebwa gye buvuddeko omwezi nga gumu n'ekitundu olw'abantu abatajjumbidde kwegema. Minisitule y'ebyobulamu yafuna eddagala erya erikyagezesebwa okulaba balivumula ekirwadde kya Ebola wabula abeewaayo okugabagezesezaako eddagala eryo bakyabuze. Doozi zisoba 12 ze zaasooka okuleetebwa kuno okuva e Bungereza ne mu Amerika nga mu nsi yonna eddagala ligema erikirwadde kino likyabuze naye kampuni ezikola eddagala bwe zaavumbula ekikolo ekyo kwe kukiweereza Uganda baligezese newankubadde lyagenze okutuuka ng'ekirwadde kya Ebola abalwadde be Ebola baweddewo. Kino nno kiraliikiriza bakulu minisitule y'ebyobulamu nti eddagala eryaleetebwa lyolekedde okuyitako nga terikozeseddwa olwo n'ekigendererwa ne kifatoge. Dr. Daniel Kyabayinza akulira okusomesa ku by'obujjanjabi by'olukale mu minisitule y'ebyobulamu agambye nti waliwo abantu abatonotono abakkiriza okubagezesaako eddagala eryo wabula omuwendo omutuufu gwe beetaaga tegunnawera. Kinajjukirwa nti obulwadde bwa Ebola bwalangirirwa nti buweddewo mu disitulikiti okuli Emubende ne Kasanda ennaku z'omwezi 17 omwezi oguwedde wabula gavumenti neyongerayo ennaku endala 21 ezaaweddeko eggulo ng'ennaku z'omwezi 7 guno ogwagatonya.
Dr. Chaba inza agambye nti ebyavudde mu kwetegereza byonna byakulambikibwa minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng enkya ku bbalaza. Kwe abebaita wa volunteers, volunteer mu Luganda ni bantu abaganti nze newaddeyo okwongezesa eddagala eppya. Jjukira nti twalina era okugema kwa Ebola na isi strain eyo, jjukira nti omwaka guli baagema okusingira ddala abantu abaali bagenda e Congo ku Suja naye nga Sudani gyetugenda okutandika okugezesa naye sobola kuba na byankomeredde kubanga olukungaana lwakya. Uganda yafuna abalwadde b'Ebola 12 nga ku bano 5-6 be baafa nga disitulikiti okuli Mubende ne Kassanda ze zasinga okukosebwa ekirwadde ekyo newankubadde disitulikiti endala okuli Jinja, Kampala, Wakiso, Masaka, Bunyanga, Bunene endala ne wazuulwayo abalwadde. Poliisi mu disitulikiti ye Gomba egalidde omusajja abadde abanja Munne essinja 11.5 ng'omusajja oyo kali butemu yakutte amafuta n'ayokya ebintu bya Munne byonna. Omuliro ne gwokeramu n'omwana wa myaka 11 ng'amulanga kuliisayo ssente ze. Kisenyi Neriko, kitaawe w'omwana ayokeddwa omuliro, abatuuze ku kyalo Kakubansiri bagamba nti ayagala bwenkanya ku nsonga eno. Amata ganze Kisenyi Neriko, zimutuuze ku kyalo Kakubansiri. Ndi mwennyamivu nnyo eri omusajja omutuuze we munnange ku kyalo kuno Kizito Edward olw'ekikolwa kye yakoze n'anjokera omwana wange obudde bwa kawungeezi. Nali anzoba neighbor okumpita nga omwana wange amukumyeko amafuta n'amwokya. Naye nsaba gavumenti n'ab'obuyinza bonna bakwatibwako ensonga eyo. Njagala bwenkanya okusobola okubanga nange nfuna obukulamulwa okutuufu ku kikolwa kyatuusiddwako muwala wange. Essaawa eno ali mu ddwaliro e Kifampa mu private, naye embeera si nnungi. Era omusajja oyo yakwasiddwa poliisi kati ali kanoni mu Gomba. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye enfazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajani agawakyayiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Buvunaanyizibwa bwa gavumenti okukusasulira puliida singa obuvunaanibwa omusango gwa Nnaggomola nga munnamateeka Judy Mbabaali bw'annyonnyola. Bw'oba ng'ovunaaniddwa omusango gwe tuyita ogwa Nnaggomola, gwe musango oguliko ekibonerezo eky'okusibwa amayisa oba okuttibwa. Omusango ogwo bwe gugenda mu kkooti gwe avunaanibwa gavumenti kigikakatako okukuwa looya n'akuwolereza singa oba nga tomulina. Era gavumenti kigikakata ku looyoyo okumusasula ssente zonna z'aba yeetaaze okuwoza omusango ogwo ne bw'oba nga gukusinze ng'oyagala kujulira. Era gavumenti kigikakatako okukuwa looya mpaka lw'ojulira n'omalayo mu Supreme Court. Bannattiini bongedde okwekokkola omulugube n'okweyagaliza okususa embantu ensangi zino n'okusingira ddala bannabyabufuzi tiyemu ku nsonga ezisibye Uganda mu bizibu enfofoolo mwetubidde ensangi zino. Sabasumba w'Eklesia ya Orthodox HYCH Genuine Orthodox Church of America Leonard Lubega yanoganyiza ensonga eyo. Babadde ayimba misa ab'ekiwayi kino kwe bajaguliza amazaalibwa g'omulokozi Yesu Kristo ku kitebe ky'Eklesia eno ekisangibwa ebuwalula Kawanga ku lw'emityana. Leonard Lubega akinoganyiza nti omululu ogususse mu bantu bwe kituuse ku bakulembeze buli kalungi konna baagala keetuumako nga bekkusa bokkana bokka, olwo ne baliko abantu abangi nga bayagga kwe kusaba beekube mu kifuba baveeyo ku bantu abanaku. Tuyambaganenga abantu bangi bali bubi, abagagga bali eyo, abantu bekkusa bokka, abamu n'ebisente beebakako byebake naye nga tasobodde kuwaako muntu kintu ekyo. Omutima ogw'amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo okwagalana kubeerenga mu mitima gyaffe, tutambulenga nako emirembe n'emirembe, kubanga Mukama waffe Yesu Kristo yajja okutulokola.
Eyavuganya ku ntebe y'eggwanga era omukulembeze w'ekisinde ky'ebyobufuzi ekya People's Fund for Transition munnamagye yaganyuka Dr. Kizabesi Jifefe asinzidde mu mmisa eyo n'akikaatiriza nti omulugu bwe ogw'abafuga eggwanga lino gwe guvuddeko bannayuganda okudooba kubanga ensimbi ezandikulaakulanyiza eggwanga zibbibwa bubbibwa. Ssente ezo zonna n'ezitwala bali abasasula ekyenda nazo ziva mu baani? Ziva mu ggwe. N'ezitwala ab'ekyenda nazo zizo. Kubanga bwe bazirinako obuyinza besasula ezisasula eri gwe ne bakukanyugira omutwalo gusomesa owuwo kumalaki mwaka mulamba. Okusaba kuno okwetabiddwako neyaliko minisita akola guno Naguli Haji Abdu Nadduli, ssentebe wa FDC mu ggwanga omulongo wa Swabirigwa n'abalabangi. Omulabirizi omuumuzo wa West Buganda kitaffe mu Katonda Kefa Kamyasi Makula anoganyiza obukulu bw'okwabya ennyimbe mu buwangwa bwa Buganda kyokka n'avumirira abaagala okudibya empisa eno n'ababirizaawo ennyimbe ng'omuntu yakafa. Omusasi waffe Thompson Kayinja y'abirina. Bino omulabirizi Kefa Kamya abyogedde mu kwabya olumbe lw'omutaka Yonasani Kajumbi empugwe mu Masaka City. N'agamba nti mu kwabya olumbe mulimu n'okuwooyawooya walumbe aleme ate kuddamu kunona wa nnyumba eyo mulala mu kaseera akatono. Wabula omulabirizi agambye nti mu kwabya olumbe lw'omukristaayo mulina okuggibwamu ebikolwa ebitali bya bukristaayo. N'agamba nti abakristaayo bennyini be balina okufuga ennyimbe z'abakristaayo okuggyamu ebyensonyi ebyobuwemu n'ebyobukaba. Ate abakristaayo kibagwanya okwegendereza mu birambe byabwe byonna baleme okwekuusa ku mpisa z'abakafiiri. Ekiseera ky'okwabizaamu olumbe kinaabanga misana so si kiro era simululamu lwa ssabbiiti. Okusikiza n'okusabira oyo abasikidde omugenzi ekkanisa tekyerako mbojjani yonna. Katikkiro w'ekika ky'omusu omutaka Haji Swadik Bulega mu bubaka bw'atisse obwesiga Nakaddu Haji Muhammad Jagwe Ssaalongo atenderezza nnyo omugenzi Yonasani Kajumbi gw'agambye ti yayagala nnyo ekika kye eky'omusu wamu n'okukirwanirira era nga yayagala nnyo Kabaka we n'obwakabaka bwa Buganda. Asabye abazzukulu ba Muyingo ab'omusu olunaku olw'omukaaga olusooka mu mwezi obutategekerangako mukolo gwonna naddala ennyimbe n'embaga lwe lubeerako olukiiko lw'ekika Kasubi. Asabye abaana okwagala amannya g'ebika n'abasaba n'okudibya enkola nga buli mwana buli azaala omwana ate yamwetuumira erinnya ery'ekika. N'olwekyo tubakubiriza okutuuma amannya amalungi agatuweesa ekitiibwa nga lyo balyogera okukiriziganya nalyo nti oyo mwana naye nakalaama. Ffe mu kika kyaffe tutuyina manja gagata mulezi kumuwala. Meya w'ekibuga Masaka Flores na Mayanja asabye omusika wa Yonasani Kajumbi nga ye William Jagwe okutambulira mbufu bwa kitaawe obwetowaze okwagala ennyo Kabaka n'okwagala Katonda we. Omukolo gwetabiddwako Provost wa Lutiko ye Kako Kanoni Gasta Nsereko abaamasiga mu kika eky'omusu omubaka wa President mu disitulikiti ye Masaka Topisa Lulese Nkungo wamu n'enkumi n'enkumi z'abantu. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga baliwamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Omutebi wa timu y'eggwanga y'omupiira ogw'ebigere Uganda Cranes Derrick Nsibambi yegasse ku kilabu ya El Al Bashir egukyangira mu yijja binywera mu Oman. Kilabu ya Uganda Revenue Authority ya Uganda Premier League gy'abadde asambira endiba yakasizza amawulire gano. Okukakasa amawulire gano kidiridde URA kidira yuwala okutegeeza nti bakanyiza ku njuyi zombiri nti agenda anonye ekibanja emitala w'amayanja. Derrick Nsibambi yegatta club URA ku ntandikwa ya sizoni eno ku ndagaano ya mwaka gumu era alese abatebedde goal emu yokka. Ono era yazanyirako club ya KCCA, Sabeta City ya Ethiopia ne Samoa eya Misiri. Banafe agesa wazino kangamalirize mbufunze.
Minister Maulide rafunanyisibwa okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi bamuddusiza kipayo payo muddwaliro ekkulu e Mulago okuveeka Nungu gye yabadde bw'aziikidde ku mukolo ogubadde ogw'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekkanisa kyokka oluvannyuma kitegeerekese nti akubye ku matu. Gavumenti ya Uganda ekyatubidde n'eddagala erikozesebwa okugema ekirwadde kya Ebola eryaleetebwa gye buvuddeko omwezi nga gumu ekitundu olw'okulwa abantu be baligezesaako. Polisi mu disitulikiti ye Gomba egalidde omusajja abadde abanja munne essinja omutwalo gumu n'ekitundu eyakutte amafuta n'ayokya ebintu bye omuliro mu kwokya ebintu ebyo n'omwana wa munne emyaka 11 n'amwokeramu ng'amulanga kuliisaayo ssente ezo. Ge mawulire nkyaleero temuva ku kyabbasa agundegunde maasomoji.